Ntambudde mu basawo bangi. I've moved to many doctors. Nga njogera sirimbeera nga ntya Katonda. And I'm not lying, I moved to native doctors. Nyina obuzibu okuva ewange mu maka. I have issues from my home. Ekindeese wano olwaleero. What has brought me here today? Omuntu wa Katonda kumpa ku magezi. For the man of God to help me out. N'okunsabira. And to pray for me. Watya we ngenda okuyita mu buzibu bwe ndimu kati. How I'm going to win this case. Nyina amaka gange amakulu Nansana Yesu amala. I have my home in Nansana Yesu amala. Nyinayo mukyala wange. I have one of my wife there. Omukulu. The elder wife. Nyina n'amaka amalala. I also have another home. Ebwayise. In Bwaise. Waliyo mukyala wange ono. There is this lady of mine. Naye obuzibu obuli ewaka. But the problem at home. Mukyala wange ono tazaala. This woman doesn't give birth. Twatuula ffenna wansi. We sat down us together. Twali twagalana nnyo ne mukyala ono. Because I loved her so much. Nga tutambudde buli wamu omwana abuze. And we've moved to different places, but I couldn't get a baby with her. Omukyala n'aŋŋamba. Then the wife told me, kino tukikole nga kyaffe babiri. Let's do this as a secret, both of us. Ndeete muganda wange. I bring my sister maka muno. In this house. Tukole endagaano yazaale. So that we make a decision that she gives birth as I take care of the babies. Nange saagaana. And I didn't refuse. Kuba nali njagala abaana. Because I wanted children. Ekisigala nga kyaffe babiri ne mukyala wange. It stayed as a secret between me and the wife. Naye essaawa ya leero. But right now, muganda woono. This sister of ours. Ate asojja nnyo ono olw'okuba nti amulangira enkya n'eggulu obutazaala. She's ever lamenting about her barrenness. Era ye ng'agamba. And she says. Kyona alina okuva mu maka ye afumbe olw'okuba nti azaala. That the other one has to leave the home so that this one cooks because she's the one who gives birth. Kyokka obuzibu obuzzeewo essaawa zino. But the problem right now. Mukyala wange teyaŋŋamba nti ate ono alina omwami omulala emabbali. My wife did not tell me that this lady has another man in the other home. Lunaku lumu mba nvuga emmotoka. One day I was driving. Ndi muvuzi wa taxi. I'm a taxi driver. Omusajja nyamusanga nga musaabaze. I just met a man as a passenger. N'aŋŋamba nti baŋŋamba nti oyagala mukazi wange era abaana b'alina babo. And he told me that they tell me that you have a wife of mine and the children she has are yours. Namugamba nti nze mukazi wo simumanyi nze mmanyi bange. I told him that the wife of yours, I don't know her, but I only know my wives. Kati lunaku lumu mba ndi mu parking. One day I was in the parking. Nsimula emmoloko giteekamu amazzi. Taking my can, putting some water in it. Ogenda okukola. To go for work. Nasanga omutwe gw'enkoko. I found a head of a head. Nga gusibeko ebintuntu. A hand of a head. Kumutto kwentuula ewali steering. In the seat of the steering. Okuva olwo awaka wange waatabuka naye kennyini nalwala. From that time I got sick and even my home got dismantled. Era olwaleero nzize wano. And today I've come here. Ansaba kunsabira kuba kati ssaawa zino sikyalina mulimu ate omukyala ayagala kunoba olw'okuba nti ono tazaala. I need prayers because this woman wants me to take her over because the other one doesn't give birth. Kati go kubombi oyagala. So of the two do you love most? Ku ssaawa zino nali wembeeredde. Badde njagala mukyala wange. I used to love my wife. Naye obuzibu obuliwo. But the problem is. Ate basojjagala n'ono muganda we yagamba ayagala kubeera mu maka ono agende olw'okuba tazaala. They are ever quarreling to each other. They are fighting that this one may live because she doesn't give birth. Kakati. Now. Ono azaala. This one produces. Nga bw'awooli. Ono ye yamanyi okulabirira. She knows how to take care of the kids. Chichi. What is it, lady? If she doesn't give birth, I don't care. Siya madingamba ye yakwita omuyambeko omuzaalire. Did I request that I have to take over the husband? Ali serious on. Wazinze nagambye balumbe balaksi. Omusajja omwagala. Do you love your husband? Eh?
lwaki tayogera? Why isn't she talking? obuzibu obuliwo kati bwe yafunye oluvannyuma lw'ennaku ndowooza ziringa nnya. The problem, she's now weak for 4 days. nakomawo okuva ku mulimu nga bayombaganye. I came back from work when they already quarreled. ono n'agula obutwa n'abunywa. This one bought poison and then she took it. nga ye agamba mbu tajja kugumira bino katemba aliwo okwokumusojja. And she says she can't be able to be withstand the comment. era yakabunywa emirundi ebiri nga mumutwala mu ddwaliro e Mulago. And I've took her twice to Mulago. n'olwaleero ekiro kya leero nyina akacupa ke mukutte nako. Even tonight I've got some paraffin with her. nga ye agamba okuswala waakiri afa. And she says to rather get ashamed, she'd rather dies. nze kyevudde ntyamu era nenzija gy'oli muntu wa Katonda. That's why I've moved and came before you, the man of God, ontaasa ekintu ekyo nga tekinnaba mu nju to yange. help me for that issue doesn't happen in my house. akacupa kwamukutte nako kaliwo? Where is the poison you got her with? akacupa nkeerabidde wabweru mu moloka gye twajjiddemu taata. I forgot it out in the car. era saawa zino waali Right now, amatu tegawulira. her ears cannot hear. agenda kuwulira. She's going to regain her hearing sense. ekyo kitono nnyo. mukazi wattu ennaku emuyitiriddeko olabira. Poor lady, she's suffering because of the sorrow that her sister and the husband have put her through. kati ono omwana gwakutte era ono ye yamuzaala. mwana woono ssebo. This one is the one who produced that child maama that she's mukazi wattu carrying. asitudde. Poor lady yakyeyama. she's carrying. She pledged to carry and take care of the children. Wange kyeva mugamba atuvire kuba talina kyasobola. gwe omusajja omwagala. You love the man. iye mwagala. I love this man. naye bannanga ekisolo kye bayita omuntu. A human being. kuba ndi ani nannyini musajja? Of the two, who's the owner of the man? anti ono tazaala. Because this one is married. oli yalinamu The abaana. other one has children with him. njagalayo abantu bataano. I want 5 people. mujje mumbuulire. 5 people come and tell me. nze nga nze mbadde nteesa bonna babeeremu babiri. aha Yes. Musumba ne Kaana yali tazaala. Wange Kaana yali tazaala naye Katonda n'amuwa ki? Omwana. kati n'oli bamusabire azaaleyo ate asukkulumye ku woono naye aleme kuva mu maka ge. nyabo ono gye yeeta Wange. ebyamagero byali byadde era birabika byakoma. Wange pasita nze kyensaba mbadde nsaba olwo omukazi asigale mu maka omusabire azaale ono ave mu maka lekera omukazi amakage. pasito ono omukazi bamugobe oli asigale mu maka kuba ono yamala Tozaala abaana abalekera oli abalabirira ono agende. pasita mbadde nsaba gwe omukazi gwe gwe baleeta gwe olina omusajja omulala alumba bbaawo n'amugamba abaana b'ozaala babe gwe genda bakugobe. Wange sijjavaawo. talina kyasobola. talina kyasobola sijjavaawo. ekisooka tazaala. tazaala yuyo yazibye amatwa n'amuyamba muki? yakoze eki? yazibye amatwa n'amuyamba muki? yazibye amatu. n'amuyamba muki? naye enkayana eno egenda mu maaso. But this omukyalo onateeka judgment, okuwulira mu linnya erya she Yesu. has to first say in the name of Jesus. naye awulire. Let her hear. naye awulire ku muganda we byayogera. Let her hear what the sister is saying. kitange Father, nsabira amatu g'omukyalo ono I pray for the ears of this lady okweggula to open up akawungezi ka leero. on this evening. musumulule Set her free. naye awulire ebiri ku So nsi. she can hear what's going on here. awulire muganda we So ebigambo she can hear byayogera what her blood sister is saying ekiro ky'olwaleero tonight. mu linnya erya In the Yesu. name of Jesus. oli otya? How are you? oli otya? Dandy pastor. kubira katonda engalo ezaama. kubira Yesu engalo. owulira? Can you hear? Mpulira. owulira? Mpulira.
owulira ogamba ki? nze mbadde nsaba abaana booli babawoono nga bwali muganda we abalabirire yagende naye omusajja amwagala, naye omusajja amwagala. Omusajja tomwagala. mwagala era simuta. I love him. Obadde nga tayomba. Wamma n'omuto omusajja. Sigwa wandeeta sijja vaawo. Sijja vaawo. Sijja. Wangi ogamba ki? Amanidde nnyo ebbanga eriwezemu olw'okuba siwulira. Kati leero mpulidde tojja mwagala. Kale zaala. Glory to Jesus. Zaala nga nze bwendira. Zaala nga nze bwendera. Zaala kati. Zaala nzaale n'omwana. Zaala. Osobola zaala kati zaala. Bakuwaaniriza. Tojja zaala. Ebyo bakulimba. Njaggalera. Zaala nga nze bwendera. Sirakuwa. Zaala nga bwendera. Ate naawe ojja kuzaala wamma. Nange nja kumala nzaala. Eddi. Sasa nazaala ddi. Yazaala. Ajja kuzaala. Eddi. Agenda kuzaala. Nga nazaala dda nange. Nange nja kuba nazaala. Nja kuzaala. Wenga wazaala nze atazaala siri mukazi nja zaala. Baffe yasalawo. Kizibu. Kizibu nga wasalawo era olabye. Oweelimba. Oliwo otyo. Ebyo weelimba. Okyazunga. Oddeko bamala. Omusajja aliwo. Sebo. Ku bakazi bano ababiri twagala ogobeko ogoba aliwa. You pick one. Ngoba oyo kubono gwendudde naye mukyala wange. Kuba enduulu ennyumba ya sitaani eyidde. Kuba enduulu. Omukyalo oyo alina omusajja omulala. This woman has another man. Kati nze mbadde mpabula muganda wange. I was just giving him advice Akwate abaana be. to get his children. Abateeke mu maka ge. He puts them in his home. Omukyala addeyo oli omusajja alumba omusajja. Okikkiriza. Goes back. Okikkiriza jangu wano. Yimirira. Okikkiriza. Do you accept that? Nviira omusajja naye abaana bange ŋŋenda nabo. Waba omwana wa mukazi. Bakusasula okuzaala oba nedda? Tebansasula, abo basasula kyabo. Tebansasulangako baana bange. They did not pay me. These are my Nawe ogamba children. ogenda n'ebibyo byonna. Ŋŋenda n'abaana bange. I go with my children. Maama mukazi watunga abadde ayagala abaana. This woman loves children. Abaana tobaagala. Abaana mbaagala pastor naye omusimu muwono mumusigaza. Lwaki omusigaza? Kubeera nze abalera. Ngenda mumusigaza atwaleko omu naye nsigazeeko omu. Anti oli agamba agenda n'abaana be. Nange bange tulina bagabanira wakati wadde yabazaala. We have to share them because they are also mine. This is a decision. Kuno kwe kusalawo. Sister, Mwanyinazi. kwata ku lubuto olwo n'emikono gye ebiri. Touch your stomach with your 2 hands. Nkuteekako empeta eyo. I put this ring on it. Today is what? Olwaleero lwakumeka. Kaakati mwana wange. Now my dear child. Njagala ennaku z'omwezi nga 10. On the 10th omwezi ogw'omwenda. of September. Genda bakukebere. You go and have a Ogenda checkup. kubeera lubuto. You'll be pregnant. Ennaku z'omwezi On the nga 10 10th omwezi ogw'omwenda. of September. Genda bakukebere. You go and have a pregnancy Ojja kujja ne test. result si wano You come back with the results ng'oli lubuto. while you're expecting.
Now, kakati listen to me. mpuliriza. Njogera ng'omusajja wa Katonda. I speak as a man of God. Okuyita mu mpeta eyo. Through that ring, Mukama ndaga. the Lord shows me Waliwo ssenga awo baali bamuyita Nalubowa. there's a paternal auntie of yours who's called Nalubowa. Omutegedde? Do you know her? Yes, I know her. Yafa tazadde. She died without having a child. Kati obugumba bwali ku ssenga So awo. the spirit of barrenness that was upon your paternal auntie bukukyalidde. is the same that had visited you. Naawe ofe nga tozadde. Such you die without having your own Nga child ssenga awo. as your auntie Naye did. kimaze But it okukwatibwa. is now been Ennaku captured. z'omwezi nga 10. On the 10th, Genda bakebere. you go and have a checkup. Bajja kusanga They'll n'olubuto. find what you're expecting. This is the season. Kuna kwekusalawo. Omwana gw'otazaala oba A tomuzaala. child you have Kwata ebyana you have not by'omukazi pushed away. bitiisa It's maama not wabyo. yours. Take Katonda the kakuwa abaana children. bo. Give the children to the woman. Jesus is mine.